Yes, omugumiikiriza atuuka ku lyengedde era nga omugumiikiriza asobola okufuna buli kimu kyayagala mu nsi muno. Giweze emyaka gibadde gigenda kuwera myaka 2 nga Kenzo oboolyawo eyali muninkiniwe munywanyiwe mukwano gwe Rema Namakula yasobola okuba nti atambula n'ava mu bulamu bwe oluvannyuma lw'okwanjula omusajja amanyikiddwa nga Dr. Hamza Sebunya ennaku z'omwezi 14 yali Novemba 2019. Wano nno kyaleetera ebintu bingi era twalaba musajja mukulu ng'olumusi kyagwira eddalo ku social media ng'alajjana olw'amukwano gw'okuba nti bamutwala era nga Kenzo yasigala kyekimu mpola mpola. Bingi ebyayogerwa era nga oboolyawo byatandika n'okukankanya abawagizi ba Kenzo kwogata ne musuuza nga tulowooza nti tasobola kukoma mu Uganda era nga ekyeno ekyokugenda kwa Rema kiteebereza okuba nti kwalimu n'abanene mu gavumenti abakitegeka okuba nti oboolyawo bagezako okutraumatizinga Kenzo kuba yali amaze okuba nti ayingira People Power Movement ng'ali behind Bobby Wine according to Kenzo bwe yatugamba. Apparently wetwogerera omusajja ono yafunye emboko y'ekyana kinyarwanda, ekyana kyatonda tekirina kamogo yadde era nga bano bangi bwe balabiddwako era nga bye tugenda okutuusaako ssaawa zino. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bamutantambi Kimso Rich Boy Maxud Junior. Webale kuba nti otambula nange ebbanga lyonna. Ngenda kusaba ekintu kimu Muganda wagugire mu maaso n'okuba nti osubscribing olwo tusobola okuba nti tukutuusaako ebyo by'osuubira ebiffe Uganda, politics, entertainment, current affairs, sports n'ebisigaddewo mpola mpola kubanga twewayo okuba nti tubikutuusaako. Olunaku lwa leero munzikirize Rich Boy awo akuleetere Kenzo olw'ennoze okumanye nti eyali omuwuulu kati yasambira waggulu nga janzi. Nkugambye giweze emyaka 2 bweddu bukyanga Rema yasalawo okuba nti asulawo Edlisa Musuuza era nga yakola okwanjula n'embaga ezinaku z'omwezi 14 Novemba 2019. Embaga eno tiyaleka Kenzo nakeddagala waggulu yagenda mu maaso n'okuba nti alajana n'okuyita gavumenti weeyayo. Awo nno twamanya anti Kenzo talina watatuusiza lulimi Luganda olwono ng'alajanira Abaganda bonna okuvaayo kuba nti bamusupportinga mu kulajana ennyo. Shenu Muzata wetogera kati omugenzi yamuyingira n'agamba nti busemyekozo bubeera n'eppini mu matu tebutegereka bwambala empale nga busise tebumanyi oba buli straight. Wano nno kyagenda n'okuba nti kisaatula n'okuleeta ennyike ku mutima gwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Edlisa Musuuza. Kaana Kambata yagenda mu maaso n'okuba nti atukaabira era nga obwana bw'embaata bungi obwamwegattako okuba nti basaba justice eya Shenu Muzata okuba nti oboolyawo yeetondera omukulu yagaana paka until mu nnaku ezasembayo nga agenda okufa yasobola okuba nti bareconciling era nga Kenzo yamala na meeting Shenu Muzata. Wetogerera Kenzo yalabiddwako okufayawe hotel mu kibuga Kampala n'omukyala omunyarwanda omupya ono beautiful Mboko Fire alinga nakawunde we yaviira ekibogono omwana wa tabbo nnyo omwana mulungi talinako kamogo konna azifu brown azifu ali chocolate n'ebisigaddewo. Wano nno bamaze ebbanga nga babiri bagenda mu maaso n'okuba nti bekwasaganya nga kabimbi bakakabala mbu okumala emyezi 5 mirambirira. Ajjukira Fairway Hotel ye favorite hotel ya Kenzo mu kibuga Kampala era nga hotel eno emanye ebyama bya Kenzo bingi kugata ne Mystic Hotel ensambya. Wano nno twakitegeddeko nti omukyalo ono Kenzo yasala okuba nti amujja mu media okuba nti yeewala bakali lugambo abasobola okuba nti oboolyawo bayingira obulamu bwe. Ffe twagambye tetujja kulinda bantu balala kubibagamba koffe katujje tubagambe nti yogayoga temali mwagaliza embazi kibaga asudde omusajja mukulu eyabatusuubiza nti balinda mugole ababadde balinda omugole. Finally omusajja mukulu amanyikiddwa nga Kenzo afunye omugole. Myezi 5 Kenzo agenda mu maaso n'okuba nti asitayinga n'omukyalo ono era nga olumu Kenzo omukyalo ono atera okumutwalako mu makage ag'ebuziga. Bingi ebyogerwa nti oboolyawo Kenzo
yagenze ku muwala ono olw'ensonga ez'enjawulo. Family background ematalinga nnyo kikulu. Kitegeeza okuba nti obaolyawo ono omukyala y'omu ku baana b'abanene mu gavumenti y'e Rwanda era nga alina omusimbi muyitirivu. Mb'obaolyawo Kenzo y'ensonga lwaki yagenze mu maaso n'okuba nti amutegula n'okutandika okumulaga omukwano gw'amaze ebbanga ery'emyaka 2 nga tagulaga muntu mulala yenna. Wetwogera no Kenzo agenda kuvaayo mu butongole atwanjulire omukyala era nga bingi ebitegekeddwa okuba nti bikolebwa kolo olunaku. Agamba nti ku luno si wakugenda mu kawundo kakubye Edinisa, ayagala kukuba embaga emenye n'ebitooke kubanga ayagala ne creatinga legacy. Nkugambye Rema yasobola okuba nti atambula n'afuna Dr. Mza Sebunyanga agamba nti Kenzo tamuwa time emala ate nga ye omukyala emboozi z'omukwano azimisinga ate nga oba oliyawo yali abulako katono kuba nti aziba